Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwaniriza nnyo ku program ya feno enganzi program Konoweka Youth Program Reloaded. Program ene badde yimiriddemu okumala akaseera kawanvu nnyo naye tukomyewo ku mpewo olunaku olwaleero. Era nga program ene sponsored by Pearl of Africa Hotel. Egenda kubanga etuwadde akakisa kano kuba tukolera waneeno wabula kino olwaleero kyanjawulo kye tuleese. Tutandise kati okudda mu kintu kya video ne tuva mu kintu kya audio kitubaddemu. So kati tuli nnyo mu kintu kya video era mugenda kubanga mulaba ebintu bingi nnyo bye tubaleetera nga naawe omuvubuka ali eyo osobola okutuula ne weetegereza buli kimu ekikola ekigenda mu maaso. Wabula olwaleero mu program sirimu nzekka era nga bulijjo ndimu ne ttiimu Konoweka. Ambassador Isa wali n'omukungu omulago batuleetedde olwaleero agenda kubamu okungera okutanya buli kimu kyekirina okudiscussingako olunaku luno olwaleero. So nsaba buli muvubuka ali eyo osobola okusinka ka WhatsApp, osobola okuweereza ka message ko ku Facebook, Konoweka, ku YouTube byonna osobola okusigala nga okyatufuna ku mikutu gyaffe gyonna egy'enjawulo era program egenda kusigala nga egenda mu maaso. Wabula olwaleero sigenda kulandagana nnyo ka chwandule omulamwa gwaffe ogw'olwaleero. Mukulu Isa agenda kweyanjula amanyi oluvannyuma yanjula omulamwa ogw'olwaleero kuba ye muyima waago tugende maaso n'okubaganya ebirowoozo ku mulamwa ogwo awamu n'ekyagenda kwanjula n'omugenyi waffe ow'enjawulo ku programu eno y'olwaleero. Abatuuliza n'abatulaba ab'ebitiibwa, olwaleero tugenda kutunuulira kye tuyita moral revolution oba enkyukakyuka ez'omugundu mu nneeyisa, empisa n'enkolagana yaffe n'abantu abalala. Mpaza olwaleero twegatiddwako pulezidenti w'abatwala oba the Book Forum of Uganda, ono yatwala abawandiisi b'ebitabo oba betuyita ba publishers, ababitunda, ababikola, Mwami Nasa Kakumba. Nsanyuse nnyo okunkyaza Mwami Isa n'omukubiriza waffe era omukisa guno ngutwala nga gwankizo nnyo gye tuli era nsaba abatuuliza n'abatulaba okwongera okutulaba n'okulaba nga tuteesa ebintu ebitulowooza nti biyinza otwala eggwanga lyaffe mu maaso. Weewaawo ati omulamwa gwaffe tuli ku moral revolution. Ekintu ekyo wekitunulanga gwe omuvubuka simanyi kikyo kitegeerako wabula sijja kukirangadda nnyo. Omukulu Isa agenda kwongera okukyexpandinga omuvubuka ali yongera okitegeera oluvannyuma naawe osobola okutuwa ku ndowooza yo ku kintu kino gwekitegeera otya nga gwe omuvubuka. Moral revolution tutegeeza okweddabulula kw'empisa kuba bintu bingi ebigenda mu maaso oba oliawo nga bivudde kubanga tetukyalina mpisa oba tetukyatambulira ku mpisa. Tugenda tunuulira ebintu bingi okusinziirako ebyo ebitambula nti ebiseera ebisinga nti twava ku nnono, twava ku nneeyisa ennungi, twava ku mpisa ez'obuntu bulamu. Ensonga lwaki tulina oluusi ebizibu bye tutulubiddemu nga abantu ebintu bakola buli omu kyasanze, takyalina kufaayo eri munne, talina kisa eri munne, waliwo gaapu ennene, waliwo omuwaatwa munene wakati w'omuntu ne neighbor we, waliwo gaapu nnene wakati w'essomero n'omuyizi, omugoberezi n'omukulembeze. So tulina okuddamu okuzimba empisa okulaba nga ebintu tebifaafaagana kuba tulaba nga tulina abantu bangi, tulina abakyala n'abaami abamenyeka mu nneeyisa n'empisa. Kantu kati nnyo nga kuba ekigambo kinene mu ofiisi, sente zibula, abantu bakyakola mirimu mu bulambulukufu, buli omu yerowoozaako yekka. So moral revolution nti amakulu gye twetaaga okugonjoola enneeyisa n'empisa mwe tulina okukolera emirimu n'okukolagana nabyo, naye nga tulina okutandikira ku masomero, mu bavubuka kuba tulina abantu abalwadde nga tukyasobola bagamba nti akakyama amamera okagolola kamenyeka. So tulina okuddayo mu masomero okusomesa enneeyisa nammwe abavubuka abali eyo tusobole okweddaabulula tutambuze eggwanga lyaffe mu mirembe nga ebintu bikolebwa bulungi, emirimu egikolebwa bulungi nga tetweyisa bulungi, nga tuwa ekifaananyi kyaffe nga bannayuganda, nga bannansi, nga abannafrika, ekitiibwa kitulina okubeera nakyo era Katonda kyatonderamu mu buwangwa bwaffe n'amaddiini. Weewaawo
omuvubuka aliyo nga omulama guno nsuubira ogutegedde bulungi twagala kuva mu eri embeera gye tubaddemu abavubuka bangi abavubuka betta ku buntu ate obuntu obukini ennyo oli no tamunno lwakabooda so twagala kukyuse ku neeyisa yaffe ng'omuvubuka okyusizza otya eneeyisa era wenyini wengenda okubuuliza omugenyi waffe ow'enjawulo sebo abavubuka no babulire omuntu nga gwe pulezidenti omuvubuka ali eyo yandikyusizza atya eneeyisa ye. Well, tulina sooka okutunuulira kiki ekireetera abavubuka okweyisa we beeyisa kuba kaakati nga muganda wange wayogedde tulina cases nyingi nnyo ez'abavubuka abenyigidde mu mukuttingana obuteesigwa buyitiridde obuli bw'enguzi buyitirivu so abantu baviiridde ddala mu mbeera ey'obuntu ne tweyisiza ddala nga ebisolo ntera okusinkana abantu abakuba ababbi nenyamira kubanga olaba ng'omuntu akutte ettafaali oba ekintu ekisi ekyekika ekyawaggulu neŋŋamba nti omuntu ono wadde mubbi mu kaseera ako naye obukambwe obumuteekebwako ng'oli amukuba bloka ya 99 nga alinga akuba emmese oba kintu kikulu nnyo omuntu nga talina kusa kitiibwa nti ono omuntu munnange naye ng'ate n'abavubuka bano abenyigira mu mize oluusi egitali gya buntu ababbi wafuna omukisa okukusanga oba okukubba naye talina kusaasira kwonna so kaakati tutunuulira kiki ekireeta ebintu bino ekisookera ddala ebbula ly'emirimu oba ssente oba essuubi kubanga omuntu waggwamu essuubi kitegeereza ddala nti asobola okukola kyonna ali desperate wagamba nti nsazeewo okutta asobola okutta ali desperate either bakutta oba nze nkutta oba ayinza okugamba nti either nze banzita oba nkutta so kati tuba tutuse mu mbeera eyo nti abavubuka baweddemu essuubi tulina okutundira biki ebireese abavubuka okuggwamu essuubi netutandika okubigeneratingira ddala okuva wansi then netufuna solutions oba okuddibwamu kw'ensonga ezo kati mukuluyisa nga gwe ambasada gwosuubira kiki omuvubuka kyeyandibadde atandikirako oba gurupu yavubuka wiiki eno nalabyeko omuvubuka ali awo wa NRM akulira akakiiko ka NRM nga asaba minisita ow'ebigwa bitalaze nga amwegayirira nnyo kale at least babanoonyezeyo emirimu 3 naye nga population gyetulina ey'abavubuka gwosuubira emirimu 3 ago giyinza otugasa emirimu 3 tegisobola tuyamba wabula twandibadde tulowooza ku kintu ekisingako awo ate n'okuwabula gavumenti nti eyongere amaanyi mu kuwa abavubuka obukugu oba ze tuyita skilling nga kinalabye banyinaffe n'abalabye nga babatikkira mu kisaawe Kololo nga bafunye skills mu bintu ebyenjawulo abasobola okugira ebyalaani ebiki twetaaga soft skills hard skills netwongerako ne soft skills netusobola okutambula netunagaa nti buli omu atandika okusaba emirimu 3 tegusobola kumalawo bbula ly'emirimu eririwo era abantu asatu be bajja okuganirwamu n'abantu oluusi abo bali ku migongo so twandibadde tulowooza ku kintu ekisingako awo okusinga ogamba nti nze inaayibula nga tiimu Konoweka tugende tuli abantu 20 tugende wa minisita nti twagala ki tuwa mirimu ajja kuba tasobodde kugonjoola ne koota ey'abavubuka abalikola ki atalina mirimu ne tulina okuddayo nti ne ku mulimo kubanga tutunulidde empisa ne ku mirimo wali abalina emirimu gye bakola naye nga tebatuukiriza tebalina bwesigwa naye nga bavubuka tebalina bwesigwa sente bazikumpanya wafuna omulimu alaba nga amaze tasuubira nti alina okweyongerayo oba alina okweyisa obulungi basobole okumukuza sente azikwate bulungi naye mwenyini oba musala gwe gumuweebwa oba sente zafuna yonna gyafuna nti akoze enteekateeka emwongerayo mu maaso nti talina kayumba natekola enteekateeka efuna akayumba nti oba nakola enteekateeka efuna akapoloti nakola enteekateeka eva mu muzigo gwa mwami gundi oba gwa mukyala gundi
nabanga naye asobola okuteekateeka obulamu bwe oba oliawo ne famire ye mu bulungi naye nga tuddayo ku kikolo kya mpisa oli ku mulimu wayisiza otya wadde ogenza wa minisita omusabye otya owulidde olina okubanga mweteeseteese bulungi nga ne minisita ebigambo bimumugamba ajja sobola obiwulira ate nengeri gye mubireese nga mubireese mu mwoyo mulungi ate nga temulaze nti mwerowoozaako mwekka kuba kati ogamba nti bafulira abavubuka 30 kitegeeza ki abavubuka 30 bebatalina mirimu bokka oba ye sample y'abavubuka bonna so tusuubira nti webanga basaba kuba ono minisita oba omuntu omukulembeze yenna basabe nga bali gino tebasabira nti bokuba babanga abeefaako bokka ate ekitali kirungi owulidde president ng'osuubira abavubuka beeyagaliza bokka well okuva ku ntandikwa y'ensi waliwo okweyagaliza so kyandibadde nti kyabuntu omuntu yenna okweyagaliza naye ate kirina okwawukanako ku mukulembeze kubanga omukulembeze abantu baba bakutaddemu obwesigwe okubalowooleza oba okubaako kyobaleetera so kibeera kyabuswavu nnyo mu myaka 3 agenda beera jjajja kennyini kati insigo ki zetusiga oba omuvubuka wa leero ateekeddwa atya okuba jjajja omulungi okuba taata omulungi okuba maama oba husband omulungi so kankati tulina okudda ku nnono in fact nabadde nsoma akawunti akamu ku social media nga bagamba nti mu Japan ebibiina bisooka abaana tebababuuza bibuuzo bino ebiri examinable okuddamu batwala ekiseera okusomesa abaana ennono eziri acceptable ezizijja okubayamba okubeera acceptable mu nsi ennono ng'ezo z'obugumiikiriza ennono ez'obwesigwa ennono z'okubeeramu n'embala etya Katonda n'okukola avuka balina okumanya nti omuntu yenna okuba ku kyatuukako mu bulamu kulina kubeera kukola ekintu ky'emirimu kikulu nnyo mu nsi yonna tulabye nga ebbula ly'emirimu liri mu nsi yonna naye ate mu Africa naddala mu Uganda wano kubanga abantu balina attitude nti gavumenti erina okunyamba ekituufu gavumenti erina okutuyamba ne attitude gye balina attitude y'okuweebwa attitude ya gundi nyamba attitude ya minisita nyamba it is really regrettable. Awo wennyini wengenda okubuuza mukuluisa ekibuuzo osuubira nti abavubuka emirimu ennaku zino gye bakola gye kibaleetera okweyisa webweyisa oba mpazi oluusi balina bye balabirako manye ennyonyi enkulu yayigiriza entokola ki okubuuka ebimu babirabira ku bakulu naye tubategeeza nga tubagamba nti tokopa kibi kopa kirungi kopa ekikutwala mu maaso kopa ekitwala famire mu maaso kopa ekitwala eggwanga lyo mu maaso so ababagwala oli ababikola tokopa bibi kopa birungi so tubakubiriza okulanga mubeera ekyokulabirako nga abavubuka muweebwa ekitiibwa temunyoomebwa okulaba nti kuba ebiseera ebisinga emabegako abo baddewo oluyimba oluyimbibwa nti abavubuka tebalina kye basobola kwekolera olwo oluyimba tugenda tukola ki tulufeebya era tukubiza n'abavubuka abali eyo nti babeere ekyokulabirako omuvubuka bagamba nti enviiri enzirugavu zezikolera enjeru bino ebiseera mutulina okukolera ate ebintu ebigenda otubeezaawo mu bukadde bwaffe tuwangale nga tuliweebwa ebitiibwa ngaera tuli bantu ab'obuvunaanyizibwa ffe tulina amaanyi ffe tulina obuyiiya owulidde ffe tulina obankuga amaanyi agasobola okukola omuvubuka tubanga mukadde kino ekyo ekiseera kyolina okutegekeramu obulamu bwo naye nga weekuusa ku nnono n'eddiini togwamu kitiibwa kyo togwamu mpisa olwokuba ni 10,000 5,000 beera n'obugumiikiriza wafamireyo ekitiibwa so tujja kuba nga tusobola okutambula obulungi nebbanga lifunaba nga tuseerera olw'obuntu obutini nfuniramu wa oluzinga value omuntu abadde akusuubira okuwa akakadde alabe nga ogigubanira 5,000 ojja kuba osudde value ate nga twetaaga gye tuyita social capital kuba olina okwebuuza okula oba okulaakulana ojjafuna 5,000 olaba nga akula oba tokula
olina okwebuuza ekibuuzo okula oba okulaakulana mu byensimbi oba enkwata y'ensimbi muneeyisa n'abantu b'okola nabo bowangala nabo kuba ye social capital abantu abo abatandikirwako bwe bwobugagga bo abantu bameka boolina bwe bugagga bo obeera otya n'abantu okubanga basigala balini naawe engeri gye weeyisaamu empisa ez'obuntu bulamu eziri acceptable by society. Kati mukulu president tuze tulaba emirimu egy'enjawulo nti abavubuka balesa emirimu gye basomye ne bagenda mu ziddiiru obasanga buli omu abaza ddiiru omuvubuka omusanga nga akedde ku makya alese omulimu oguli profession nga mulimu ogulese koza alaba era ogenda omubuuza ampulira bintamye kuba esawa ya leero bameere nnyozi be tulina olwaleero balina characteristics ze batambulirako tayagala kubeera wantu kumala gwanga gundi ebbanga gwanvu ayagala abeere wantu akolerewo mu dakiika afunewo akamotoka agende walala afunewo ennyumba agende walala awaseeyo omukazi suwe batyo ye characteristics kati right now zibalina osegeera kati gwosuubira omuvubuka yali badde aleka omulimu gwe n'agenda mu ddiiru zino kyalongoosa empisa. Well, ekinzaayo ku kyenayogeddeko emabega ka ennono y'obugumiikiriza buli wensinkana abavubuka mu myaka abali myaka 2 myaka 3 ntera okubagamba bakola imagination nga ba myaka 6 oba ba myaka 5 so nga mu kyo kyenjagala bamanye nti omuntu obanga olina emyaka 25 kati nokola imagination nti kakati mu myaka 25 ngenda kubeera n'emyaka 5 ne ku emyaka 5 nga nina emyaka 5 njagala kubeera musajja oba taata afaanana atya. So otandika okumanya nti njagala mbeere taata alina amaka, njagala mbeere taata asomeseza abaana bange oba asomesa abaana bange, njagala mbeere taata asobola okuba n'akamotoka kenvuga oba mbeere taata asobola okuba aweebwa ekitiibwa mu society. So nekitandika n'otandika okufumitiriza ngeri ki gy'ogenda kutuuka ku bintu ng'ebyo. Ekisookera ddala okubeera ng'oli musajja asibwamu ekitiibwa mu society, okubeera nga olina kasente n'omanya nti kankati omulimu guno gwe ngenzeeko oba ddiiru eno gye ngenzeeko eri sustainable. So n'otandika oku-identifying ebintu ebiri sustainable mu Luganda ebintu ebyenkalakalira ebintu ebyenkalakalira biyinza okutuusa ku nkulaakulana n'ova mu nti leero nfunyeyo kaddiiro enkya tekaliiwo n'ova mu bintu ebyokupangapanga n'otundira ebintu ebiri lastic. Era tera ogamba abavubuka nti waliwo emirimu gye tutunuulira n'omanya nti ku myaka 3-25 oli asobola okukubira essimu n'olinnya ka bodaboda n'ogenda okufuna kaddiiro ka 10,000 oba 5. Naye waliwo weeteekamu ekitiibwa nga ku myaka 4 oba 5 eriyo sente zotakyabuukira. Yes, na mukwano gwange omu ali ku National Road okwa designinga namugamba lumu nti kati osobola designinga oli myaka 25-3 naye onaweza emyaka 45 ne bakubira nti waliwo ayagala bu business card bwa 3,000. Kiba kiswazaamu okubukira ka boda ove ku National Road ogende ebbanda opikinge bu idea, you know. Kati kiki kyoyinza okukola ekikujja ku level ya gambling ogenza weza emyaka 45 ng'olina ebintu ate ebyokola ebijja mu myaka gyo. So abavubuka balina otunuulira nti bakula. Kinuma nnyo nti abavubuka mu Uganda abasinga tebatunuulira aspect balowooza nti ebbanga lyonna bagenda kubeera abavubuka. Omuntu wa myaka 35 alwanira ssente z'abavubuka, omuntu wa myaka 35 afiirawo okugamba nti abavubuka tebatuyambye. So ffe abawagira ku mupiira gw'Ebungereza n'amawanga amalala tutera okugamba nti omuntu waweza emyaka 35 naddala ng'asaba omupiira ffe tumuyita mukadde nti oyo akaddi yayetaaga kuwummula. Mu Uganda it is something different. Myaka 35 agamba abavubuka, you know attitude. Really a lot has to be changed in the mind. Awo wennyini essaawa ya leero kino kigenda eri mukulu ambassador ow'abavubuka tuze tulaba ababoda mulimu abasajja abakulu mulimu n'abaana abato abavubuka emyaka gyaffe shege mulimu n'abavudde ku ssomero nagamba nze diguli ngimaze kagiteeke wali nkwate boda
oli natunda poloti nakwata boda. In the same situation netwine kitaba ne mu taxi nti esawa ya leero osanga driver taata conductor muvubuka oba mwana okitegeera. Abakulu bano baali badde batuwabula batya mu mirimu gino kuba waliwo wotuuka nga waliwo emirimu egimu nga mazima ddala oba taata nga walina okugiwummula ogite ate otandike kuwabula naye osanga taata yali badde abawabula ng'ate naye akyali mu takisi akooziba ali ku yingini bwakyakolaki avuga. Kati abakulu bano baali badde nga batuwabula batya mu nsonga ezifaanaganako bwe zityo nga tukyalwanira nabo opportunities ezimu. Ekyataata okola n'omutabaniwo si kibi nti oluusi aba muyigiriza enkola oba byayitamu naye ayiga omulimu. Waliwo emirimu oba businesses ez'enjawulo oba emirimu egy'enjawulo egize nga gisikirana nti kati nga Madivan nti ne famire ye yajingiza mu business ne bayiga okukola owulidde. Abayindi nti wabatunda dduuka wabatunda kabalagala n'omwana amuleeta n'ayiga okukola ki okutunda kabalagala oyo n'amanya sente wawe zikola ki weziva. So nti kirimu engeri nyingi nti taata ayinza okuba nga akopi engeri y'aba Asia nti bo atendeka omwana we kyakola ne waba afudde nekibanga kisikola ki kisala kigenda mu maaso. Waliwo emirimu egikutula naye nga kisinzira eri oyo sekinoomu okutula wansi neweewa timeline n'ogamba nze mu myaka bwe giti njala kubanga ntula waka nga abaana be supervising nga bakola emirimu. Kiva muntu kukyeteekamu awo wenyini awo waliwo abaana abamu nga tebagala kunala bakitaabwe ng'era ajja kugamba nti nze taata sisobola kutula naye mu dduuka awo nenkola okitegeera yawulira ayagala kukola bibye omuzadde yalikoze atya. Nsaba okukipingamu ensonga eyo kati abaana abatayagala kukola nabakitaabwe nafunako sinadi eyo omulundi gumu omu ku muzeeyi gwe nali manyi mutabani we yamala okugraduatinga n'alowooza nti asobola okukola naye omwana n'agaana okuyingira bizinesi. Naye kyenazuulamu ekyo nti abazadde kuba naffe abavubuka kati tugenda kubeera abazadde at one point in time. Abazadde kye balina okukola nti woba olina business for instance ng'edduuka oba olina okutandika okuliteekateeka okulikuza omwana wo wanagenda oweza emyaka 2 libe nga it's a business that gyayinza okwegomba okolamu kubanga ebintu bikyuka. Tojja kubanga osika muwogo ekyokulabira kusigamye ndi kusika muwogo kibi. Tojja kubanga osika muwogo olowooze nti ne muwala wo wanaamaliza okusoma ajja kujja kusikireko muwogo. Kyetaaga business ya muwogo otandika okufuna vision egigaziya in that nti omwana wanamalira okusoma naye ng'esobola okumwattractinga okubeera nga emuwa omulimu oba ng'obadde olina edduuka lino eryaffe lino erya bulijjo olina okulaba ng'oteekateeka edduuka nti kakati mu Kampala abantu tebakyagula nnyo mu maduuka baagala nnyo bu supermarket n'ekabeera kati omwana wo ayanguyirwa okugamba nti alina ka supermarket kamuzeeyi ka operatingamu okusinga okujja mu dduuka okupima sukaali. So abazadde nga balina businesses tulina okulaba nga ziri progressively developing okulaba nga zattracting abaana baffe okuzikolamu. Mpozi ku nsonga y'emu nti omwana yes muzadde wayinza okuba alunda atunda ki akola ki wabula ffe ng'abaana tulina okuyambako abazadde okulaba nga twongeramu obuyiiya. Kati muganda wange alese kya muwogo abasinga bamuteeka mu buveera. So omwana oyinza okuyiiya muwogo n'ofuna engeri gy'omupaakingamu oba n'ofuna n'erinnya oba n'ofuna n'amasomero g'osupplyinganga ng'olina engeri gy'omupaakingamu mu ki parking naye nga si mu buveera abula mu boxes paper bags n'ofuna bu paper bags n'oga nti ono wa 10 ono wa 5 bwekiti okusinziira ku bakasoma kyebakola ki kyebaagala. So tulina okubayambako okwongeramu obuyiiya nti bizinesi ya muzeeyi gyakola ngikulaakulanyiza ntya nyongeddeko akatale nkakulakulanyiza ntya nyongeddeko ntya ku sente z'abalina okukola ki okuyingiza nti akola bw'ati nze nyongeddeko ntya. Bogo tugenda ku masomero ofuna amagezi agali universal agasobola okukola mu nsi yonna obuyiiya fe tusobola okuyiiya. So omuzadde we olina okumwongerako ki obuyiiya bizinesi nekulaakulana
noyongeramu bi digital nti kati akatale tukanonyeza ne ku online ku mitimbagano so mbeera eyo. Okay, kati era kugundi yemu yenyininyini tuze tulaba bano bankuba kyeyo abavubuka kati sawa yalira amala sinya 6 ngalowooza kimu passport eri wali eri ebuguma shegera akwata kubo genda wabweru kino kibuuzo sigenda kyawulamu nkyo wa president oba ambassador kiki omuvubuka owa senior 6 pulani kiki yali badde nayo mubwongo kuba naye tulabe nga kituse nnyo mu mpisa zaffe nti omuvubuka ava mu senior 6 bwati byalowooza biba bingi nnyo byalaba biba bingi nnyo naye okusalawo bwe bufuuka obuzibu nti naakola okusalawo ngaokusalawo lebedde ddala kugenda mu muziika omuvubuka magezi kigemuyinza okubawa bana bagenda abweru magezi kigemuyinza okubawa okugenda wabweru kikifuuse kimu ku bintu ebyetutanirwa ennyo mu mawanga ga Africa. Waliwo olugero lw'Abaganda olugamba nti obusolo gye babutta gye bweyunira. Olugero lwo tuze tulaba nga lutuukirira nti bannaffe abamu bagenda ebweru ne abakisiza ddala bubi naye era ne tusigala nga tukyatwala abaana eyo. Waliwo bannaffe abava eri mu mawanga ga West Africa tukizudde oba kimanyiddwa nti bagwa mu nnyanja nga bagezaako okugenda mu Italy n'amawanga ageeyo naye era ne tusigala nga tukola ki nga bagendayo. Ekintu kino tulina okudigingira ddala emirandira gyakyo. Omwana yandimaze wamala sine 6 yandikoze ki kikizzayo ku nsoma yaffe education system yaffe mu Uganda nti omwana amaze senior 6 skills zaalina zenkanakana n'omwana amaze P7 oba adropins out mu P7 ng'ogyeko kuba nti akoze history n'akola economics ne geography omugamba nti kikyo kyosobola okukola kikyasobola okukola kyenkanakana n'omwana amaze P7 kubanga tewali kyasobola kukola like skill wise. Okay. Kubanga education system yaffe eri so theoretical. Nsanze abaana bangi nnyo nga bamaze university nakyo kiri awo nga alina degree naye nga ayagala mulimu naye nga omulimu gwonna oguluwo gwasobola okugukola. So kakati education system yaffe etuyiyeeyo nnyo nti abaana basoma theories nyingi nnyo naye nga talina kintu kya simbo kyasobola kwekolera wabweru. So enteekateeka zino okukolebwa era twebaza amasomero agamu waliwo lyemmanyi Mityana abo nga ligezaako okugatta skills n'ensoma yaffe eya bulijjo nti omwana agenda okumaliza senior for instance ng'alina ne ka certificate maybe mu kuba gye bamasinyanzi ng'alina skill gy'ayinza okukola ki okwekwasaako. Kakati omwana alina skill eyo obwongo bwe butandika okubeera ne direction naye omwana ava mu ssomero nga talina kyamaanyi talina skill obwongo bwe bubeera talina direction so buli kyawulira nti kiyinza okumuyamba agenda nakyo oluusi byalowooza nti bijja kumuyamba ati naye banga bigenda mu muzika buziisi. Okay.